Vanna, no kutereera butereeza okukyusa obukyusa okugulu nalwo ne lufuuka olutalo Mukama Katonda w'obuyinza. Nazza gwaki ogwo ogumbonyaabonya gutyo? N'ebyokunywa byammwe. Ayi Yesu, emyezi ena, etaano, mukaaga oli wansi, amagumba gaganya okuyunga, omusajja omukulu, myezi munaana, kaakati mwaka leero si meka. Leero meka maama? Leero 11. Maama, n'omwaka guyisemu ennaku 2. Ayi Yesu, Mukama Katonda waali nsaasidde kino ne kiggwaawo. Nange ne mbaako waakiri naye embeera esusse. Embeera esusse omwaka ng'omuntu oli wansi otudde. So kati oja kuba, I think I will just pick you up. I pick you. Mushima buchimi kolete. One inch. I pick you up, right? Because you might play. Yeah. It's fine. Kati neto tudde ko. Anna. Can't look but deep. Kana kutwala ebintu bi. Kali bitwale. Sebo jebale. Omulwadde. Obukuluma. Tobukuluma buli butya. You know, Sweetie, what are you doing? I'm going to go to the house. I think so. Chips ne liver ye. Chips liver pia naali yako mkwano. Ajakulia. What we do? Yo samu ne kababu ba munda. I don't know nange ndaba tati. Ndoza ba, this don't feel well. Tufune chips chicken, tuseme ne kebab. Ndoza ba tumala, tusemu say that. Alanyo fruits. Fruits. Chitufa te fruits ba nzi mba tissues okutereera. Mukulu. So, fruits ono zagala. Tulete fene, tulete koma. Okay. All right.
nkutumye ke byokunywa byo nawe nkugambye konti mbyagala senyiwa mukama wange nemba de manyi ntine wote chetagisa kungamba nyino okuyi nga igoroza bwe namenye ko kuguru nobongo bwamenyeka sitegera sirina magezi sitegera niyo nunjoga paka di banange ono katonda lwaki mukama katonda tonsusa nemba wano nange nentambula nensigala nga nkyategerekeka nunjoga okutuuka kuseri omukazi gwe kakati ebyo byonna byonna byaki bujozi bwakikaki yasookanga kukomya bweru akutuusa mu nju munaatera kuyingira mu kisenge olowooza sitegeera ndi musiru siina magezi sitegeera olutalo lwonna luli okwokwo wetoloolera niwe basajja nga temusiima sisiima kwega nsiime maama weebale kumpasiza weebale kundeetera nsiime byokola byonna osiime byokola nebyesikola tolina kyosiima neeki njasama bwasami Gwewe gwogambi, ate katugambe ki? Okuva lw'olwala mwaka mulamba oli ku ndiri awo. Gwe olowooza naye sina basajja basobola kuntwala ne bampasa nempona ennaku eno neva mu kizibu kino. Gwe teebereza, gwe olowooza nze bulumi ki bwe mpitamu okubanga mbeera n'abasajja babiri gwe okiyita kyangu. Okiyita kyangu, nandi bade nsobola n'okubyesakira ne ntwala waffe ne nzimba oluyumba oba ne mbyesakira ne sidda wano. Naye okukwagala musajja gwe okukwagala obwagazi gwe kuba bwe ngenda bwekomawo bwenzunga bwekomawo bwengenda bwekomawo nkusakire kunjagala kwa kikaki ng'oleeta omusajja omulala mu nju yange ofenjala nfenjala kati oloosebwa ondeetedde emmere nsiime nnyo kubanga olina wafunye omusajja omulala nsiime munjogera ddala kutuuka kwekyo olw'okuba sebo namenyeka bwogambye wabula abasajja mujoga ate temusiima tomusiima abasajja muno Okusinga okundeetera wano basajja b'omuno ondaga mukwano kumanyira mukwano muto okukunda okw'obukuli kati ngenda mwagalira ddala genda mwagale ku.